Sulaiman Mbuga ne toyiga. Toyiga era toyigira ddala. Ekisooka. We wasibwa. Nojjali webako ne Sweden. Obyobugagga biwandibadde olina basene kwa sede wakuba nnyingi nnyo. Ku sente ze wakuba Mbuga. Obwanti tolina oli musajja musiru nnyo. Abasooka okukolimira gyali misimu gya Kabaka. Gwe mukola embaga ekyakujjira ku mutwe njogera kukola mbaga emenyawo eya Kabaka. Iro kimanyi bulungi nze naawe tukimanyi nti wankubiranga essimu ng'oŋŋamba nti omenye likodi ya Kabaka. Ndi Kabaka abantu bamusondera okukola embaga nti naye gwe wakwata nkwata oli mu Sulaiman Mbuga okola mulimu ki? Sulaiman Mbuga okola mulimu ki? Ojawo obufumo bwogera ku Bobi Wine omusajja akoze nga bumulaba alina beach alina buli kimu akoze mu kimu kibadde ku ntuyo. Ojawo right okwogera ku Bobi Wine gwe Sulaiman Mbuga. Who are you? Okola mulimu ki? Wajja n'ogamba mbu okoze embaga ng'owasizza gyali omujje wano. Mbw'okola embaga mbw'emenyewo Kabaka. Embaga wagikola. Naye era tukulaga nti no mulimu abantu mu Uganda omwo ababbye essente oba bakubye essente okusinga ggwe. Naye kibaawula kasita oba nga tewakolobozaamu. Nziramu. Kasita oba nga tewakolobozaamu ko. Nga tewakoloboza. Era engeri gye weeyisaamu ebeera yeeyo. Yensonga kiba Juma Seeko bakubanga sente bagenda kujja wano wavundira mu komira pakesi wa saving ebbanga lyo lyonna nga basiri bakusibi. Wani yakujjayo. Ne bakuba ne bakano kaka bani bonna ngo bawa sente ebintu babitunze Uganda ndi bakujjayo. Kati mwa kankuleka kye kimu. Bino benda byobeera ati no bakusasudde okube Bobi Wine operating ka TV ko ka STV semeka STV. Kuba oyinenge jagalo okubeera ngo dojinga mu emisoro. Ate n'ekirala oyimirizo ka business court weta go okubeera ngo okubira Museveni akadingidi. Bobi Wine is not in your league Mbuga. Abantu bana balina mu busenesi ne bayinge jebamwana mu Bobi Wine. Has Bobi Wine come to any sociality no bamwe ku sente? Ekisinga okuluma mu ba socialite mulowooza kati Bobi Wine sawa zinasobola okujja mu office bwamwe ne mutwala sorofi. Bye bino ebiruma bahamu kigundu. Bobi Wine asalawo n'ateeka wakabba abantu bamuwe ssente. Bobi Wine talina budde bwa kujja mu socialite n'ateeka wakabba oti mwabasi mu musonde. Mbuga tayimu yo yaggwawo eyo okugamba nti n'olinze Bobi Wine akuwe sorofi mbwajji Bobi talina kyakwetaaza. Zile nsonga ntono nyo tuyinza tukira kumacha tugamba nno Uganda egenda kufuuka Libya biki timulimba mafia bali bakuwadde tebali diru gye bali bakuwadde toyisawo kintu kya Libya. Gwe Mbuga Libya Joel mukuwako example Libya yonga je wesibyeko Libya yafuuka Libya bweto akwati ndo omukulembeze bamulonda n'ava mu bufuzi. Libya yafuuka bweto akwati omukulembeze ali agalidde ku busufuzi bye bino ebiri wano tobuzabuza abantu. Era Libya singa Gaddafi yali yavaako dda nga yafaako muno n'alekera abantu eddembe ly'okubeera nga bakyusa obukulembeze. Libya teyandibadde bwe Libya yafuuka Libya lwakuba nti nno Gaddafi yagaana okuvaako nkusomesa ekirala muganda wange Mbuga kyobadde tomanyi. Ebyokwogirako bingi nnyo n'ebisere bisinga bajja asooka batobuuze gw'oyimiridde waabulira abantu. Muganda wange ebbanga ly'obaddewo nga tonna managinga zino nsonga za gavumenti sooka omanaginga ensonga z'ewaka. Ensonga z'ewaka zaagwamu nnabe. Omukyala gwe wakuba ebitagule gwe wayambaza ebidondoliro bya shandaliya gwe wasano Jaliya ffe yabeerawa. Jaliya zimmanyinga Jaliya gw'oyita Jaliya abadde abeera no sijja kugenda ku life ye ebadde wano ate yejja kusowaza nyawo sijja kugendawo. Awo sijja kugenda kwate we nagenda nonyiza ujja kugendawo nkulage kye wakuba embaga nokyeka mu sente. Jaliya amakaago muganda wange so kumanejje ku nsonga entonotono nyingi toyinza kunnyonnyola abantu nti nno oyogera ku Kyagulanyi nga Gulunedi amakaya abadde agafugo baya yakyagalimu. Mbuga sente zimala bintu byonna nawe oyina ku sente ozikubyemu naye omukazi akyawanka agenda ameketa amanya abantu bamwebakako baboda abantu bayimbi bayi baseki Stewart kikyaganye. So Mbuga lubwe ensonga zo olina okubeera ng'okwatirira Bobi Wine ng'olimu kumpuza ekibuzo kirimu Mbuga wali ku video yange nekubuza ali yasooka okujjako Babi Kyagulanyi embuzi yakulema okumpa gwe mumpaza yali abe Babi Kyagulanyi wafukisa nyinza okuwa listi y'omukyala gwe wakuba embaga gwe wasima mu bangi muganda wange wano kibi toddamu muganda wange toddamu gwe wakuba embaga mbuna amenyewo ya Najjinda muganda wano kyali kirala Mbuga kino kikubula kino kyali kirala. Toddamu kwogera ku nsonga za Bobi Wine wantoyiza muwaka lugwani Mbuga. Obuzabuza mbu abasiraamu bitakamiro gwe muganda abasiraamu baagala Bobi Wine gwasinga muzato kuba n'emaani. Otubulira bino otekamu abasiraamu bawagire ensonga zo toddamu tusibiwala Mbuga okola mulimu ki? Okola mulimu ki Mbuga Kabangala?
Bobi Wine takyalina budde bujjawo me muserofi mbwasaba ekisinga okuluma buli socialite enne ya basente oba omukubi we sente nti Bobi tazze kubasaba sente mukawulira Bobi tajja kulinnya tabeetaaga kati muga Bobi ajje kaledi okoleki gwaka nyinyi wakwata Bobi mundolozo muwangu dama inogenda mu campaign obbo omwana abameza Zex birangiranyi Zex yasiba ku mutogo nino kankubule Zex osibo omugulire nga tuzisinika tuziraba ne Zex iradde mu firebase eri agamazono bagula mwagule mu mwezi ko tujebya mu Zex tugenda kujja mu Zex birangiranyi yogoteka omukanda kuzino gosiba mu moto kambu yakubira omuto mu oje mu byamba ki mu Bobi Wine Bobi mwizo okuba mwenkana height mwenkana size bikimbo omusinga muri muse ati to soka Bobi to musinga sente ebusente ya Bobi Wine tuze tugira besente ya Bobi Wine nkolere gwe tolina mulimu gwangala kalira era naira kayonde kya muddusa makako kyali kimu lira kayonde omuteeka omupangisa busimenye mwana wa jere yamaliriza emirimu lira nabankaliye lira bamuteka kuzibato fili kabagenda muko bambasa lira kayondo gwe kutonda kaba mu Uganda sibanyo genda jiti sibanyo kubiranga Libya wakwata mwana w'abandi lira n'omuteeka mu mizanyo ejo ajaji koye kwe kudduka ngatabira mizanyo ejo tokato mwa sente nyinyi nyose bana kumkwasa ku video nayenga ya mara buli muzanyo muzungu ngazira go yambaze sibanyo byamaje sibanyo bajuma seko ne bakubwe moroka nemgene malize emizanyo nayenga lira kayondo ali abisikinze kali yengo omwara mbya mwana wa president hebino tubimanyi Mulira ya malirize mze. Lira nalaba nkaliye genda siba mindi bya masasi. Todda muko we fulabu ne Uganda ojifaako nyonga guke nyini. Mwabe you corrupt. Oli corrupt nyonyo buga tebali tuyigenda ku Uganda you very very corrupt. Guke nyini abasirikale tubiri mu government nga usoro kwata mu balance logani bakuwa security mbuga noza nyemizanyo je jagodi ne mubba abantu. Uganda jo yagala okulaba nga ate security ali badde yamba abantu yamba gwe muntu munnakinoomulo. Ne bakuwa ku sente n'ogabana ebiwandi badde oyagala lira nadduka stories lira okwata gundi ono era kibu kankubuzi Vivian nyini ekimulesa bagulu nedi mu nyumba omuganda sikuba tino takwagala yali akwagede mwakuba emizayi mwakuba zidiruza muwa naye ekintu ky'okuba ekyo omuntu twagera kugaba abantu obuteeka abantu mugundi gwoke nyini gwosinga omululu Vivian wamuteeka muzidirwa nesinga okuba yamanyi okuba omusajja kirabo kike wali omuwadde mbuga kweta bukwasizereza mbaga ko balira n'ogamba mbuzo wadde Vivian Tujina wadde chikumi na chimu sende singa zinazo ko sasa MTC numbers yo Susan yakati yakubezaawo asa sude sende mekezi bali zikujja mu Sweden wano wayaka neka TV ko nakona kali mushiyazi zo yo mukazi kali chicho inzo tugamba bwe kwata Vivian yo muteka ali omulizo mugiraganya ne babi envy jealousy yabakola zebyo envy ne jealousy envious envy ate ko ni badongera mpola kuba gumma nyingi manyi You know we've met name is Jogalo Jinso mera bwe jokuba muno ze kwaze siri musajja ze sagala bitujjo bya kubera muno mfera afere ze singa na gaga wala no manyi mbadde ko na mwimba manyi medicine tongo no njuya singa za negira David meneze sibiaga okukuta kukusobola mbo fambolinga bu fambolinzi mbo nonya gundi mbo sala diru kudda wano mvuga tosona kuwanika linyero munawe sembo li business banye musibanyi mbo ayi musibanyi icon ngene gero kujukiranga icon hu jali ya gumutula mu masa afana na babi Urebe kibadde erira abantu bali mukaba bakwati yagazo yumutumulira kamuna kumuyisa mukamu wako muganda wange bino sibe temuli muguriza kubere mugunga genda mupayani jojo sanga grade abantu bogeno kubera ngo manyira urebo ntabira mu bupayani genda mu bapayani abatunzi bemodoka baloke basibe paje obere mu kubebi buli muganda wange mbuga kino kikubulira don't you ever put Bobi Wine mukamu wako mwagala tumanyira oli awo tumbisa olinga buno avatar muna wegera ku Bobi Wine otumbika bichi mbo kutovuga mbuti mbuga wabera mukomera no singa te wayiga go singa sebaga soko gukuba muda wanonga afeze yafa afudde government ya jevu binabe mukola basebaga babikola akola dababada Brian White wone bakusiba no okaba amaziga Brian White akuyambe mwageni wa president obu voice note bombulira nongo okaba amaziga wali bado okaba ngo omwana omuto Uchimanyize wampanga no obuseti kino nkikubulye nebyo okola bya kisiru Wetagade government inzo kubera mato mubanda nga buli omaso olofuna kati goli awo gwe kyase kikogeze bya sika TV ka TV kasi victim ko protect ka TV zibande wava mula ina TV wava mulota pedi wava muno umemse benja kola wava muno gwe umemse benja kola wava muno goli awo gira bu TV umemse benja kola wava muno bu TV mwe bwina wabuchingo babulina gundi afuda ina ka TV pastani bu TV we bubera we bugenda solo gwe TV changu kyakuteekawo Neguli ujasti katimo katande kativiko mugo protecting kuma nnyo kulyo mana kulya ku TV ko analyanga mmere Omuntu ali wansawo kyobunya mu saka TV ko kamuga saaki
Kazibwe Bashiri olina program ku TV ya Mbuga ne oba okola omusajja oyo wakole Kazibwe Bashiri okolera ku TV ya Mbuga Mbuga wabanga ye boss wo nga akola video agamba bantu okulonda Bobi Wine Kazibwe Bashiri okudda mu kulaba ku gundi ngenda wallahi ya Mungu Kazibwe Bashiri ngenda kulala iko kuzene ngenda gamba lumbe tukaliko kuberaka bwetudda mu kulaba ngolinya ku TV ngo omusajja oyo yakusasula akose video nga agamba tutebayira kulonda Bobi Wine musimanyi bichi bichi ye mu bufu Kazibwe Bashiri wekibanga kadi wajija mu nupu nga bakuba program olina program ku TV yaka kasajja nengo otulako nga muvuma Bobi Wine tugenda kuli campaigning kati bino byaddala bw'obanga ddala Kazibwe Bashiri oli kwalaali oyo mukama wakedde kukola video mu motoka nga ngonga Bobi Wine tugenda kuli campaigning uyo musajja akuwa sente ye boss wo kati yakujje je bakugana kuzibarometa za mwezi kwa TV okulaka SVTK nayo yo musajja akola atya video Kazibwe Bashiri ngotula no mukulembeze yes nanyini CEO waka TV nakola ka video navuluga omukulembeze na gwenda kumacha na kuwo musala Kazibwe Bashiri kati nawe tara ekuchukidde sawa tugenda kula babula lewe nkulaba omutima gwo wenkeka sale ro bafubuka mo bamwako sababu wine funa card Kazibwe Bashiri wenkeka sa obakade yo kibanda jikuwanga dalo likwalali kuda mukola ku program musajja peche ko jija weyo cowboy nga inanyine TV akusasula afakola video nga ngonga Bobi Wine okuda mukula bangu kola ku TV tugenda kuli campaign Kazibwe Bashiri twagala tubalabe bigendererwa wabya mwenamu obanda bako sa Bobi Wine funa card waja simulaka tusi weko busiri walize ovu yafuma ta Bobi Wine akwa sera teno dewe okola ka TV a job is a job nene da a job is a job byebichi abasajja tino bejjaka abo bonna kuba TV ere yetaaga abantu toyikola bakola TV ere yetaaga abantu yakujjeringa manyi gwosinga negwe bigenderwa bwe bira mubulire kola program omubulire tani kokola program esinga mamu 7 nti aku TV etulabo bono anasolo kugamba jikole bosi tutambula ugendi bamunda muonge bali wala saka Kazibwe Bashiri sigwoso se bantu bagenda kuwa kalulu bali wa mlina muonge bogere bintu kuba radio labo nabafanga nkoko bafanga nkoko lasaze kankuli bafanga obusende ejja kufeera ngengoko oberawo nga teno yogera kirala togenda eringa buzibayi bagambe toyogera kino adde tobera mutuufu Bobi Wine babi tugana yensonga kyayogedde erira kyayogera eggulu kyayogera paida wacho tusa mu statement bwe boyogere ne wano bimugambe omukama wa kumba centers 10 tujja kasoli kwala totubulira kalimu politics mwamwingira mwagala mazima abantu babesiga kubanja abantu babesiga kuba babesiga lwa mazima mwe mwabiyingira tubesiga temugeza ko tufuulira wala bwezi ano njogera kitu wache nchanchi chusa kanchimirire ku Bobi Wine kyatugamba temutubuzabuza era abasinga bya makadi Bobi Wine anyabe ya makadi labo bali bawanka bagenda na NRM je basiba nekati bakomawo Bobi Wine kulabanga owanka wakati yakuwa kadi beba mayinja nabali baga kwesimba ogomba nazibamma niwo baya jikuwa kwa radio manyi wachi yajikuwa ulombo ya kutukwira ko kibanja ajiwira ku bantu abimira ku mazima tandika kati timuje mutubuzabuza tekale kalimu kitegeza nanga kalimu sobolo kola ekirala nengenda mbasajja nebampaseneza oro nembagamba kirala kano ke kalimu kangerage blogging kanchole kale kalimu kange blogging kali njogelewa nebigambo biratezirede bali berenga na isabula lobano wenzi jesen baganda banga kalimu na kalimu walwa abantu sebuduka nokasulawo kubagenda kuchitwa tekine wagenda ofuna milioni 2 mwezi no musobyo yesimbyo kubwa MP abantu bagenda kumwa kubyayogera jafuna sene singeza akaledio afuna sente singe za kaledi agenda zifuna kubwemu pi TV na radio sijamu obulu Kazibwe Bashiri taiko program mwana jafuna abantu abekibaluma nti Bobi Wine ndaze kubasa babu sente Bobi Wine mbuga ati Bobi Wine mbuga kwagaze ekyo gwi Bobi Wine lino ugira ku mbuga kuki ani agino kuuliza gwe mbuga muhajire bajaji mulawo n'abafani gwe bafani bo balidda ba mbuga Bobi Wine tagulaga kolinnya ne gwe linnya oliguze umanyiro to omuntu akoleredde erinnya nenga tegwe erinnya oguze gule yojva eri masaka ogera kushimaloka kyansene nego olinga mu avatar nogenda okuba abasajja abasinga n'ofuna abateja bono jangu yasabira ku musajja akoze ng'ense mulaba abantu abali mu nkuba bagende bamuddukirira nga goya wano yasaba bwasani bunzimbi akazigizima nya abasiramu tuddamu kuleta abasiramu bayingiza bintu abasiramu bategeera okusinga gwe musiramu omubuya abasiramu banyigiriziddwa nnyo basiramu bamekaye basibe embuga ng'osirise ku mannyoko basiramu bamekaye basibi bali bavundo seto sibo o manse wakale koze oji ku basiramu olesu ni wacho ogamba Museveni asokata abasiramu kale goberewo bafiridi
bino binna byogera muzata abimanya abasajja bamaseka babimanye basirise nego za chiba kuba Museveni kubagabaga bamuzata babyogera ne bogera amazima gwosinga muzata imana todamu kwesiba kubasiramu muganda wange Museveni videos inoso nazirabe ne Museveni yateddaga wesimbyemu bino bana bu video abulabe erira ntabagulu tusajja abalugwala bamuchawadda kino kiri kufa abaganda okwebuza amagezi Bobi Wine okumumma akalulu byo mutandisa kati okukola kati sawa zino era Bobi Wine aje mukamba mbaiko okubera kutunuli abantu abakuba Bobi Wine n'abasinga baganda tebalina amagezi bana babaganda laba abasajja batamina ko nakakwate lavu je bamulageri bali bwana kubatia gasi mu bantu abande bachawa ne bagambe basajja berida bakumba niko bakumbia te bamumanyi waliyo boliro utano tuseme olwayo olalo utano abantu bewa abasajja babamanyi twali bayina abantu bewawe bali kumwana wa muganda basuuta badduka kumena mwesubi nga gwo muganda overi gwa talina namulimo ina office mazi mubba bubbi sente nga babantu gwe tunuli abavubuka mwana bakuba Bobi Wine mbuba blogger bana babaganda ne mwana abasajja batulaze challenge eri tebamumanyi kuwedde mwana goze muganda amuga tebalina yoko muntu wabo nabugo balina yo muntu wabo basobola okukozesa n'abalugwala rasta mwana ba 2 million aga mwana wa muganda tebamwina ko nakakwata nakambe kiri mu 7 talina magezi mwana kwa Bobi Wine ndi ali badenga mu underestimate ngakisoka how can you underestimate a celebrity abadde we myaka kubire 10 no musono not even a felony artist ne celebrity ndi kwa inzo gama guno mu blocking zewa tagenda genda wali nataliko kuba we chivulo sensitizing aba mukulembera omukulembeza ina amagezi a celebrity already an established celebrity nga musajja watutumu muyimbi watutumu osoro mu stopping to them mazima not even a felony artist nenga buli mwaka aliko abadde ku top 3 banga lyonna how can you stop such a person? You even don't know today nje abantu abali yabaferira babirora Bobi Wine kwa bakimanyi kino ye muyimbi wawe mulimu abamwagala ngo mulimu abamwagala nga byabufuzi kibadde webbanga yona tanayingira byabufuzi nti wagenda mbifonge zibansene ne sibantu abo zibadde ensene nabo sibantu bavudde mukubera abantu bafuuka ensene baziyise buyisi abo bantu bangi nnyo muganda wange ekisinga okunkwasa ennaku nti agenze bwobadde nebwe biza kusiza otulaga gwenga Museveni bali wako kubidde endulu you know the truth that's why tobandaza na tobagala mwenze okukibuza ekibuzo kyange nababuuza mwena abagamba ngati no Bobi Wine osimanyi mufuzi wa Facebook come back and tell us mutubulire mwali mutegeza kini Bobi Wine mufuzi wa Facebook come back and tell us abadde ku Facebook tuzizo kinuma ndi muze mugamba abantu balina tuuliriza nenga mubuzabuze gwanga Bobi Wine muntu wa Facebook wachi mubadde mubuzabuza abantu ekyo kitulabe kya Facebook kino kikisingana kato kunuma mukalulukano timumaze banga mutamuza propaganda basajja mmwe mwana munafuyo omusajja mbu osimanya amanyi gali ku Facebook ekyo kiri ku ground Facebook omusajja gwe muliko music abadde legit singa yava from nowhere nkatika kuleka kiri kimu ne woleta munnakatemba nga amanyikiddwa kabere ba Monti oba Maulana ndi simanyi ba Salvador tasobola kukikola ekyo. It's not about being famous nedda kuvadde yali makabimbi kiri kigamba mu 7 sajja ne kabineti ye mukulembe tayina magezi oyo Bobi Wine yali mu stoppingira kuvadda that was a problem. That is the problem or the problem yajira Bobi Wine should have been stopped. Museveni yagaya omusajja omuyimbi iyo malanga ne myaka tali nyeko lira bojerira natagala ntema nje kitegeeza kwe bali nanga bali na nebitima nebitoko uyu musajja osoro mu stopping omuyimbi is not nobody usi wa bulijjo nalebe tumukunde wawe nga agenze simanye gundi abo Museveni bosobola okumanipulating abo ono si wa bulijjo ono bamulina nga basimba ebitoke nga ali mu ndongo ono agenda kucyankalanya nze nkubulira Museveni no message yiyo bokkiriza Bobi Wine okujja mu Kampala you already dead and gone kuba efe buse mugamba propaganda sima imweteriyo teka amabuleka kiri to be honest man Sauda Madada big up Senator David big up edi muntu embagala nnyo mwenda baliko why so up Lewis abasajja bazze bagamba mwana nti NUP teina bipande mwana jebereyo mu north tubadde kipande n'ekimu mazima tibadde bipande tibadde bintu bya Bobi Wine eyo mu north Zimbabwe tibadde bakola campaign ne muva ku kintu nga abantu bako jesonga kinyigira abantu mwana nga bambunga aba cowboy ndate gwo wali obulungi wandi badde osirika mwana kuba mwana gwo uli otya ngovuga simanyizi blabba sezo oja ku muntu mwana ali wali asika obunyebo
Mulowooze Kongo gwafumye kusendesa obozijjewo okuba abantu sente bino sebyalo bale si buli muntu yasobola oyingira obubbi mwana si buli muntu yasobola okubeera n'abasirikale n'abeera nga muferene nga backing up government si buli muntu nti abisobola mulimu abantu abasome wallahi nga bagala okubeera nga bakola kye basomeredde naye tebasobola kikola ne mwana lwafuga bbi kati ze bwendaba omuntu mukatona mukulu nga video yange eno today naye nga oli mu diaspora n'okyawa penge toyagala balumbuye mbu boogera ku gavumenti gwe kyolabye erira kiri ng'ogamba nti no penge kyakola kikyamu balumbe kye bakola kikyamu gwe kyolaba ku ground walinga abantu babakuba tiyagasi bagenda balumba gwe don't you feel the pain nti wali waliwo ekikyamu ekiriwo abantu baagala change gwe nga tonnanyigira nti nkuba gavumenti oli mu diaspora gwe kyolaba mu video obwo ng'abantu banyiiga ogamba tuli ku side nkyamu gwe tolaba wali nti waliwo ekikyamu ekibulawo omutima teguguluma n'ogamba naye bambi abantu baleka bali mu pain Tiriani kati si volaba zindabagambe kyushimba gandaba nze ekyankyayisa omusajja oyo eyassa abantu eggulu Bobi Wine gwe yayamba nga bagenze okunoonya akalulu omusajja oyo ne mutabukira nawulira obulumi kuba abantu bemulaba aba balugwala wallahi ya Mungu abasajja aba basinga basoma ne gavumenti ebayisiza bubi Bibasajja bibasinzo tulugunya mu bintu bya kotimanyi kon ne batirayo abantu era gye balonde ebijo gye balonde eyo mwana ziguru biki koni wabe project za Museveni zo nezitugumbudde abantu zonna bazitadde mu bantu awam ne babasala from body daylight basala ka bakaza maberezo na project ya koni eyo gye mwawulire president gundi ya Museveni eyo Baji Museveni ajibiddeko sente mbwa sababu ya mbisa imbudo bayabarwanise ko nenga mwana from body daylight ma omukazi bamusala kenywantu abasajja babasala ko obusoro mukoni mwanya abantu babonye abantu bengule wala ingabeta ago omuntu omununuzi naye ate ne mubalugwala kisinga okunyiza mulimu abasajja abasomye nenga Museveni akyaba wenguzi bali mu parliament batunda abantu abo we've seen those people marching shouting Bobby those people bawulira obulumi naye kisinga okuswaza kwe kusanga omwana zalidwa mu Buganda muno nga mbuga nomala mujja kumuwulira nga azoleya blogger ali awo bajja kuvaayo babadde kukuba etuufu mukatona mugulunga ate yawukanye ku mugendo nenge kimwawukanyiza ku mugendo kyasi bamusuubiza zi peanuts mujja kubala bembagamba bituufu mujja bawulira enkira nga bangonga mujja kubala bencha nga bangonga kinnuma omuntu bweri omugwira n'alabalafu gye bamuwaddeko tebo basuubira nti bwe balaba ekinabeera mu Kampala kijja kubeera ky'amaanyi nnyo Kampala abantu tujja kwegayirira bagambe nti Bobby aliwa niwe bamanya amazima mbagambe erire tuswazizza Abaganda okujjako nga nze nkimanyi ekintu kimu Museveni bw'anakkiriza Bobby Wine oyingira Kampala that is his last day mu ntebe Zisinaba ku campaign ya Bobby ya Museveni yonna etambula eriawo ina wenga amabwe nentisiza tayina abantu Museveni ani amaga tayina bantu kushawugira kukwata bu video kulaga kusansira motoka ina bebe kulu nga kikoma mu so big eye bali abantu basatu n'abantu ntuba bambadde bu t-shirt buli awo yero bubu nga bata tebali n'abantu Museveni tebamwagala people hate this man abantu bakowa nyesonga kyakugamba no nyesonga kyakugamba nti mwana kino ne tayagalira ko ddala Kuva basi nabagambe kimu omuntu ati asinze sawa zino okulaba ekintu Bobby Wine kyayitamu asinga okuba omunyiivu be bayimbi kali Bobby Wine nga wafuse disi wa bulijjo if you see those people in Lira Bobby Wine baddensa ba Museveni nsoke nkweza amaanyi go mugamba ateko just concert tugambe kale just concert agiteke Nambole I can guarantee you in 1 hour just 1 hour ejja kuba ekubyeko Nambole nga abantu bali bweru bafa if you want to sit in the sea salawo ya kuteshwagala Abo never kwa nabaduka bagamba Bobby Wine. That Bobby Wine announced just one dent ali Nambole. Jimu wemu justice. That's tachikim. Nkwaka sa newono gama tino ticket ya kakadde kam. Bajja kuyingira. Nabagamba ngama Museveni akole challenge agamba abantu basonde billion ne billions of cent abeko mutemwa gwateka kuba na Uganda bagusonde. Bajja gusonda muda chikejo kulaga nti bamuko. Ifo kwate tukasitinga bululu kubera nga tujja ku Museveni yo. Nenga tuwadde omutemwa gwe cent abana tugwesu tubusonde. Think about the things. Singa Museveni atuwamu just sente zetuinza okusonda abana Uganda abo just tuzisonde mbuwa tuzisonda avaako. I can guarantee Museveni nti ensi agifuze bubi ne sente abana Uganda giziva tayinza kulaba. Nka just uzimujja mu ntebe azifune ni wanude. Museveni nze kino kikubuulira. Era video yange manyi ogiraba. Gwese tugwambe sente zemekazo oyagala olaba Uganda okukula nti abana Uganda ababuula be bakumba abo be basinga obwavu ne sente gizinze okuva zikujja mu ntebe n'otuwa just ntimba wadde musawa 2 mu lezinga sente zino muzeyi bazolo zifuna ezikujjawo mu dakiika kulaga nti abantu bako
Kino kinuma okusanga omuntu mu diaspora mwana nkalina mindset yawukana n'eyaffe mwana. N'omugamba nerabe ekiri ewaka mwana. Wano wosanga ba cowboy mwana cowboy ng'akeera kuuta toy man nga gayita yagala pen. Nze nina nnaku yange wano mu diaspora mwana usanga cowboy ng'akeera kukuuta toy man toy. Lasita n'ozaala omwana we naye nga ddala omuzimu gw'omuzaalidde jasi gy'agenda kuba akuuta public toilets bano bakadde ba cowboy akuuta toy wallahi bino ebintu binyiiza. Cowboy n'akuuta toy mande ku mande naye nga cowboy tayagala Kyagulanyi abeere ng'awamba entebe. N'ogamba ne kati ono bannaye bamuloga. Naye nga dda mu kazigo kenga kano kendi munagamba bapenge bafuma abakulembeze penge byakola bya kisiru. Naye nga tawulira pain eyo yandibadde alonda omuntu ayinza okudda mu ntebe awo osanga life yandibadde better. Wano wali ba cowboy ng'akeera kumakya kukwata dayipa ya mukadde n'agijjamu ng'erimu wolipa ashit ng'erimu buli kika kya mbuga ntegeeza amazi ng'erimu buli kika kya mbuga ng'omuntu ajjamu dayipa n'abirira omukadde lasita mwana waliwo ayagala okuzaala omwana we nga li dokita n'ajjeero n'abeera ng'asangula abantu amabina n'ekikujja kuba nange ensisi. Nosanga cowboy ng'akola omulimu ogwo naye nga kyetukola takitegeera agamba tuliwo okuvuma gavumenti nga kyetukola takitegeera kimubuzaako emirembe nga tabitegeera yagamba ffe tuliwo okuvuma gavumenti nga takitegeera tetuliko takimanyi nga ye tabimanyi. Mugana nge mbuga nagambe kajja kuba kambize nkubuuze ekintu kimu ngenda kanatera okukamala mbuga tudde mu mazima mbuga nze njagala kumakyokere ku makya mbuga ngambe nze mbuga mbuulira kiki kyolina kyosinza Bobi Wine tudde nga tonna muyisa mu maaso yakera ku makya nakolera erinnya gwerinnya oguze eggulu mbuga huniyo walina kumala kuzina liyira Kayondo era weetuga kuba nze mbuga liwo kuba kwadde ku buseetawo nga zoli kyali wali kusera nkumanyi nenga teri akumanyi wamala kuzina liyira Kayondo linda ko nawo kunkubira omala zina liyira Kayondo okitegeera era wesiba ku muyimbi gwe wamala okuzina okuyitawo Bobi Wine yakola ebyo mukana ngebera uyo ndabase kabera waberanga mugundi dansolo kwini bera uyo sisi bera waberanga mu bintu bya waberanga mu dansolo kwini ne waberanga mu kuyimba linda kono mazima lo mutekera mu message mwande naye akuba simu yange aje kubira ki bimatako mugamba ndi live ku simu manyi bero li muganda wange sebo Bobi Wine ayitira ku mukazi iki wabira okongwe mbayo ni banto ni edda basiteri miti moyita sibanyi ne Dr. Proper mwayimba dagwe mukyali yasoka mukataleka kukubaraga Bobi Wine ayitira ku mukazi uyo mbuga buli kimwa agula kigule aguse fame nali badde ngogera ko gwe mazi wogula buguzi fame bano bazali muzali bamuwadde sente akomyo Diamond bamuwadde sente bwakomyo mu kutu badde zinchali ne budde bokuda gasiya ero tsanga muna Uganda taina manya taina magezi adda kwebe bintu byekisiru mo following life yo omuntu ngane jove bije jove wamwe bijja mukoka biyingidde muna maje mwazi kabagenda ku mugenda kubesanga mu mazi gabajje baba tuteri obuwanga nganze zira kuyo muno gwentunulya diversion mwe bamazi koda kakana banda ko kanu dulule dikasi bazinga zinga kazi nyenyoro obabulo kasoro kubiraga okadeka ku babi sinanagira ate gwe bokwata babi no muteeka wali afana kakana banda ko wasaka Vivian gwe mazi chichi choli yacho nzoga mbosinga Bobi o musinga bicho musinga bwe ko musinga tutumu ngwisa kitu gumugwe barabe batakuteka emizingo nyo manyo gwemboga kubantu abali mugamba kwata olutwalo lukulingo lwa abato jivugo gende gula iko ko speech eyo ulabo boyizo komonga guli mulamu abantu bafiridwa abantu bakubwamu omukago obutwalo ko bali ku kitufu ngo damu kamaloka kongo yogira genda apa kwachi na bolira Museveni gundi jaise gulu Bobi jaise we kola statement e ojukole okwambo ina mu obusense gene ojukole mutumanyidde nnyo muno obuvubuka bo Museveni hamu ze bagamba nenze mmwe musaga kweno revolution abantu bajja batabukira Tobina choli muganda wange mbuga tolina choli kwa betula bya basajja abagaga bava muno bali yo nothing muganda atego tolina nakalia tolina choli wagenda kuvaira omwana omulala aberenga tasinga go kubba ne tumutendereze ba medicine ngo bali bo balirida walero wezi Brian White muganda wange tekakana gwe wegeira ngana okwegayira mbanga me Museveni mbakute ne ofire ewa ne baje ne kundi no kabira kundi akupasere babisa kundi Museveni mu parliament mbakute no ofire ewa
odda wano obuzaabuza nti wawangula sente bw'osinga omusango mu Sweden. Sente ziriwaze wawangula mu Sweden. Tuli batuzeewoza tetubimanyi. Sente zize wawangula mu Sweden. Tibali bakuwadde teri yakuwaddiiro. Dibizo zalizanga kubeera Dubai n'okwata golo dimbo okuba abantu. Sise mikazi wakuba. Bobi Wine wali omulabeko. Nkubuza kyo kimu katanga Bobi Wine omulabako ko yali abadde ayinako does even have a crime any crime case kachanga Bobi Wine abeerawo. Gwe mpayo crime sibo ina ba general boyiri mwabo. Bobi Wine omukulembeze waali sete majjo files. File kiji alina ku police Bobi Wine ina file bwe. Yakuba muntu sete bamusuku kubeera nga simayimbu na afize mu. Mpayo ze file mu Bobi Wine jali na kumbiwa musinga mbuga kicho singa Bobi ze kiteka ule tandika okubala. Gwani yukuru gwenze kubulira wallahi mbuga toyina cho izana kugamba ku Bobi Wine kuba the end of the day toyina nacho ina ku protecting ate Bobi Wine jalina Bobi Wine yebi musajja kanyama ina na video ya Bobi na bet fancha Bobi Wine kukankusomesa ifanya nade ku profile picture yange kino gwe mbuga njala kulaga gwe kasimigo anti bichi wako yita ifanya kino nezo gachina chade ku profile picture yange ifanya kino kiraba wetegereze sati eyonga Bobi Wine nkuba ejikubi Bobi Wine takyasigaza na bu biceps yadde mbuga kiri fine zati yadde onga zinjinguva mu sinti yambadde suit sacha de ongu simanyi nti nkuba natulide fine kino nzo yomubanda mu manyi weri afana na kakole bachali bange munanjuli ba anda bakwesanga omusajja ono mu gym Bobi Wine sibwati bwe yali afanana esati eyo enkuba bwe yajikubye olengera obukono we busigadde obukono nti omusajja aweddewo mbuga Chinongaza amanyo omusajja ono kyalika kole yali ayitayo. Bwenda bo omusajja nga Bobi Wine nze nganze mbuga kino kikubulira mulo. Kino kindaga nti no asobodde okulekawo ebintu byonna gwe mubiri guno okugenda. Alina abaana abato naye manyi lwaki awulira bubisawazi lwaki ombigiro gwagweredde. Gugweredde olwakuba ffe. Abamanyi Bobi Wine munambule. Bobi Wine yafana bwati. Bobi Wine yafana bwati. Ono omusajja tumumanyi mbuga ali asobola okuvuga zeskaledize. Ziye soko gulaga temunna gwenda motoka temunna ba. Bilo byonna amanyije ebiba solo government of BC. Kaina bichi gwe jotali na mazi. Gwe ina nsuku zijjudde mu justice bukolwa. Ulira. Ono. Akakono kali tekenkana bwe kati. Omukono gwo musajja gwaite gwenkana bwe gutyo gwambuga. Guno omukono. Ono omusajja fetu mumanyi tumanyi wacho omubiri gwe guggwerera. Yatalafi ya mwana tuzanyira ku muntu last time anyinte subira abantu liri muyiye kino kintu kirala nnyo kyoyogira ku Bobi Wine tumumanyi from day one tutamula tusiriwule kugule ko obukira mu bukito ina ko obukira Bobi kakole nagato mubiri guwedde osasira omukazi wali ewaka Golika TV ko protecting Bobi obugaga Bobi byali na muganda wange awo nakusema ko okira awo nawo ne bizimbe bikama ochezo nazi flat achibanyi bayinzo zikulula tuyina gwe kyo linanze nkobulira kishi kyo lina nnyo kyo kiriya kidawo bakagabona abagole mu bagagaba ina mu kusenta abantu ne basirika kulwa abantu bone bagamba kabasirike era basirikira ddala nimba abasirusiru abantu naka bibiri mu koroboza kasa omuntu abanga teyakoroboza amaye nengene yeyisamu yeye mulabisa loko nti wakoroboza kati golia Gaddafi goli mutunyumiza Gaddafi tonda musoleza tunyumiza sima isoleza Gaddafi goli tunyumiza we yakisimu byoga bena isoka bya kisimu Gaddafi mbusomanya yayamba obusiramu wona yute boli bono obera nyesuye ne wona malu wo muzikiti gwa Gaddafi azimbe emizikiti wona agenza azimba we emizikiti so Gaddafi plan ya Gaddafi ate wotugamba Gaddafi ne tena kyabanja Uganda gote mutujubisa Gaddafi kyabanja Uganda yajja wano Museveni namu wenyali nasula Kingdom namba oyo Museveni oyo nyini yasula Kingdom namba yakoti bagala kugira abatola nezembabuli oyo yasula Kingdom yamu najeta mu mafia Gaddafi mune najikuba mu mukazi umusajja kumukaka waka nagenda amukuba ete nabagamba mchize kiro nchogera yasina gwentia I have ninensonga wacho omwana oyo omwalo usibaye princess gundi ebintu bibyasoba Ire yexunga chigundi yona baji bone bajimala wewe ziranja kibajjukiza tena chengambe Kingdom mwe era no mwana agenda bwe yavawe agenda nafuna police town musajja yeba kakumbwa so musajja okati ya muchawo na mwanjana mu lujjanti pakolamba Tuda mutujjukiza Gaddafi na fete yenzo kwa Zimba wakazi tena chekolera Uganda kule twa mu omukazi yenu na Kingdom namba nakati omwala wagusa agenda funa funyere sajja kiri yawo Chibuya buya bya kyagero kuleta sewe bakube embaga yayo ndona Kingdom namba tiddamu kubera kyekiri oyo mafia naleta mafia mune najikuba mwennyali gwe muzikito gwe yamuwa Kato tugamba umanyirani tunyumiza mu Gaddafi yambo obusiramu tebamu omukazi na Kingdom za fewano tebamu omukazi umanyirani
Leera Kayondo kaliye ino jimutaddemu awo leera nga mukuba sente leera omuwanga chumba okwata video kyekyadduse omuwala emola okugikwata n'ogimuteeka ngomu okuba abakazi omanyira okuli musajja oli violate okuba abakazi so kuyigene neno z'omusajja mukazi nda gofuna nkugambe nze mbuga n'ombule kiki wasigaza okuva ewakuve guside n'okujjako nti MTC numbers yakulabirira MTC numbers yakulabirira n'obu TV bo bonna bulinamu shares oyo omukazi yakulabirira nyukiridde obumolo kuba ogwa bakuli toddamu kutumanyi gwe mbuga toddamu kogera ku Bobi nze kimu kyokka kyenjagala mbuga kiteekewo ngambe nti kino kyosinza Bobi Wine nze nava mu ligiyo okutendereza mu abagagga ebizi nabivaamu sikyalina kyembeegu ye nataama nabavaako se sibunsudi y'omugagga ebyo nabivaako dda nze musabe mukwano gwange mugagga sikyabisobola ebyo muganda we bw'osiri wala nkutereeza nze oli kyali nenze bw'osiri wala nkutereeza Vivian goli mu kutumanyira nti wamukozesa embaga muganda wange baamuyitaayita mudda toyogera tonyumya tuwamuteekeka waka ku lujjegero olw'okuba ni bw'olyawo mbuwulire era kaggulu n'edikabyawo ne kagikuba ne kanyolosa totubuulira sebo sooka ku nsonga ezo don't tell us twekitaga Uganda okusido don't tell us bw'olaba osula maama w'abaana bo weke nyinyini bewasuulawo n'ogenda n'ofuna muganda sister we Leera Kayondo ebintu bingi byozza okola naawe toli perfect gumanyire simanyi Bobi Wine ngene omukazi ali eri Masaka aja nawe tewakwata mu sister gwe wakwata n'okwata n'okuba ensanso musajja gw'oli muzibu nnyo ngene awudda ku Bobi Wine mbuga bo TV bo protecting muganda wange ewali Babi Kyagulanyi itungo oyo yeko omukazi toyina nakyo olina nze nkugambi kali akasajja katono nnyo olyawo zigambe mu kifaananyi kino ze kirina be kinzijugiza kina kiddewo ng'esaati enkuba mu mubiri guweddewo Bobi tafaanana bw'atyo kulika TV Bobi omanyi ebibugaga byalina bayinza osika mumanyira bina Museveni abalimbalimba sikulembeze ekyo muyinza oku temuddamu kubuzaabuzibwa Museveni ye musajja asinga okukulira abo n'abambuga ba mafia abasajja abakubi b'essente era ensonga kyo basanga mu state house aba protection mbuga ebintu byonna byemukola bino ebya goli byemugenda ne mukubakuba abantu ssente okimanyi mulungi nnyo Museveni abawo obuyambi abyamagye mubijjawo helikopta za chopa z'amagye muzijjanga mugenda omumaliriza emirimu gyammwe bannamagye mwenna bino byonna ebintu nze mbimanyi I know why Museveni Brian White yatulanga mu nnyonyi ya Museveni private jet ngabiramu ne Museveni before these people even go to know Brian White alabika kuli mukaba amakolera Museveni Brian White yabiranga mu helicopter ya first ya nnyonyi ya Museveni nyiringa mwatambulira on a daily basis kifana njasa facing kimu kyoke kya Brian White nenga zinalinga mbirina ngambi manyi muganda wangu Museveni abalimba mwenna ba mafia abefula nti mukuba sente si buli muntu yenna nti temuyina kye mutugamba mumanyira abantu anoligo kicho yinzo kugamba abantu nti oyina se wacha lwayinza okubiri atende kino mbuga kati kubuli tekyali nno muntu acha muntu se kino muntu mugagga Uganda bwe yatuuka Buganda yagera muli omukubeera nga ayina obulamu obwesimbi tokyasobola kuvimba mbuze nina sente mazi aliko gendo zimbira ku mbuze ndi mugagga gendo twale lija mupostinga buyumba bwa mwembuze ndagukuba toddamu kutumu nyungu tubuulira banga muganda ngerumbu yatandise kasoke emberekerezi nabagambe ka kumpi ngenda genda vuga bimuloka nzikole mwalali netoteka mu buzima y'umuzungu atandise golo all right sajja yange yadde yalanze sinza muyingirira kyakabinyo nja kuddenja